Nancy Linda Kalembe ye mukyala yekkali mu lwokaano lw'abeesimbyewo ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga. Ono atubuulidde nti eriyo n'abantu abamukonjera olw'okuvuganya ku kifo kino. Abantu abaasinga okunzigulako olutalo baali bakyala bannange, kubanga baali balowooza nzize kuzannya mizannyo, nzize kwonoonera bantu bululu, nzize kweraga. Ne gy'ayitidde, Kalembe agamba nti abalonzi abamu bamuyisaamu amaaso olw'ekikula kye. Basinga bafaayo oli wa myaka emeka, ng'oli muto nnyo, lwaki towagira mwami Kyagulanyi? Ne mbagamba nti nja kumuwa omulimu nga nfuuse pulezidenti w'eggwanga. Zerida Kakai awangadde mu nsika y'ebyobufuzi era ono atubuulidde abakyala bye bayitamu okwesimbawo. Bw'oba oyagala kufuna tiketi mu kibiina, olina okubaako n'omusajja gw'oyagala. Those scandals came up. Mu kifo ky'okutuuka ku ground omutonzi n'akubuuza nti ogenda tukolera ki, kye basooka okubuuza ye oli mufumbo, olina abaana bameka? Kuno kwassa n'ebbula ly'ensimbi. Nja kubagamba nti akalulu kaffe ka ssente kayinza okuba nga ke kasinga okubeera expensive mu bululu bwonna. Naye omuntu atalina ssente teyeesimbawo, meaning nti n'omwana w'omwavu ali eyo yonna tajja kukola ki? Kwesimbawo. N'ekyakakiiko k'ebyokulonda okusalawo nti okunoonya akalulu k'okulonda kuno kwesigamizibwe ku mikutu gy'amawulire nakyo kyayongera okukaluubiriza abakyala abali mu kalulu. Era osanga abakyala ku 10 oyinza okusangako only obutundu 10 bwokka. Kati gwe nga akanoonya oba nga agenda okwetaba mu by'okulonda buno, kiba kitegeeza nti Electoral Commission ekuggyeeko omukisa ogwo. Okusomozanga kuno kwe kwaliriziddwa abakyala abayitako mu mbeera eno okutandikawo omukutu gw'amawulire ogw'empuliziganya ya intaneti, nga guno genda kukunganya amawulire okuva mu bakyala abeesimbyewo n'abo abagenda okwetaba mu kalulu kano ng'abalonzi. Twaniriza abakyala aba NRM, aba NOP, aba DP, aba FDC, aba ANT, era omulamwa gwaffe gwa kulaba nti tubeera wamu ng'abakyala abooluganda abalina omulamwa gw'okutwala eggwanga lino mu maaso nga tuyita mu by'obufuzi. Tugenda na kuyambako abakyala bano okubakuzisa confidence. Abakyala tebekkiririzamu, era tukirabye mu kalulu akagenda mu maaso nti abakyala si bangi nnyo ku mikutu egy'enjawulo, ku maradiyo nawa, kubanga tebalina confidence. Babiri agamba nti n'abakyala abalala bajja kweyambisa omukutu guno okulaga ebifo ebyo gye bawangaalira. Kubanga omukyala ajja kuba n'ekizibu tajja gamba media house, ate ng'asobola okutuukirira NOWIP n'agamba nti bannange nze nno mwategedde, nabadde ngenda nga tutambula n'engwa mu batemu, ey'ensonga ffe ne tugikwata ne tugiweereza ate mu batusingako. Okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda, ku balonzi obukadde 17 mu 65 mu 85 mu 27, abakyala bali obukadde 9 mu 21 mu 89 mu 63. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.